Abantu basoba mu 15,000 bakedde konkomalira ku ofiisi za kibiina kya Dunamis Coins ekisangibwa ku New Park Building okubanja ssente zaabwe ze baterekayo. Kyokka kibaweddeko okutuukawo nga ofiisi eno nzigale. Bano batubulidde nti bamaze ebbanga nga bakyereka mu kibiina kino era nga basinga babaddeyo na bukadde. Miliyoni 2.1 ze nyinayo. Sente ziri nyingi nnyo ziyinza okubeera nga ziri mu miliyoni nga 300. Sente ze baagenze kulina olonga ssaawa mu kubasiza abantu bangi abadde bakiyingidde nga mulimu mikwano gyange nange sente nyingi tubadde twakiyingira nga tumanyi tugenda kufunamu naye twaki twasomose. Balina batubulidde engeri abakulira ekitongole kino gye babadde bajjako ssente zaabwe. Abakugamba bw'oleeta ssente, ssente wezi tujja kufuna amakuwa. Bagamba nga bw'oleeta 300 tufunayo makuwa ga 1,000. Kati ne babeera nga bakuletwa abamu bakozi.